Wasibira enviiri. Oba waliwo banne abamu. Nga nzaazisasula. Oba banne baali nabo. Ne yasazeeko enviiri nga taŋŋambye, olumaa nga bagamba obufumbo buzibu, era obufumbo bukambwe nnyo, osala otya enviiri nga togambye bbaawo. How come? Ngenda kukubira ssengaawe, njagala meeting ne taata we. Kati obagambe ki? Nawasa mukazi alina nviiri. Ono mubaddiza basooke bamuzzeeyo waafuna enviiri ng'akomawo. It's the way to go. Ate tuwalege yaffe. Kakati aleka kyekyaliye nagiwa wa nviiri. Tuwalege nagiwa mukyala alina nviiri. Ke mazima. But I'm serious. Uncle, I've been paying for your hair. I've never failed to do so. Then how do you move your minus telling me, informing me? Hanze nsooka kusaba nga naasalako enviiri. Osalako ki enviiri nga toŋŋambye? Nze nsaba nga naasalako enviiri. N'osalako enviiri. Nga nze toŋŋambye nze bbaawo ayisasulira atali muli asasula nviiri. Saakusaba nga ngenda osalako enviiri. Bye mugambe ebyo bannange abakazi ne muddeyo omusajja yafunye omuntu omulala kati okire kangenda nnonya mukazi wa nviiri. Opapi yemu enviiri zidda. Nedda. Enviiri muddo kati embaga ebadde ya November. Sijja kuba zaakomawo. Nedda. Yazikalakase paka. Era kati nnonya. Level ki? Musinga n'enviiri kati. Anti kati ndowooza yasazeewo n'agamba mu nnyumba mubeemu omukyalo omu. Kyayogedde osegedde, kyayogedde.